Singa tegwali musaayi, singa tegwali musaayi, singa tegwali musaayi gwa Yesu nandibulidde ddala. Ani yaleeta emirembe? Yesu yaleeta emirembe. Yesu yaleeta emirembe. Yesu yaleeta emirembe. Oh, Yesu yeebazibwe. Yesu yeebazibwe. Yesu yeebazibwe kubanga nandibulidde ddala ddala. Katonda yeebazibwe. Abalungi, Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Nsanyuse okubalaba nate olwaleero olw'Essande luno. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa atusisinkanyizza nate olwaleero ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'E12 omwaka ogwa 2021. Ennaku z'omwezi 5 okwosa enkya tulinayo okusiiba okwa ennaku z'omwezi 7 okwa bulijjo kwe tusiiba ng'ennaku z'omwezi 7. Njagala mwenna abasobola mweteeketeeke mu kipulaaninge nga tuyingira ekisiibo ekyo, okwegayira Katonda olw'ensi yaffe n'olw'ebirala bingi nnyo ebitwetoolodde. Ng'ennaku z'omwezi 7 olwaleero 6, so tulina olunaku lwaleero na lwankya twetegeke nga 7 tuyingire tusiibe nga bwe twasalawo okukikola, bwe twalungamizibwa okukikola. Bw'omala wandiika ekitabo ky'Abassekabaka ekyokubiri, 2 Kings chapter 7. Chapter eno tubadde tugisomako naye tugenda kuddamu tugisomeko olwaleero. Wali ogiwuliddeko, wali ogibuuliddeko, wali ogisomyeko, gye tugenda okusoma. Ojja kunnyamba osoma ennyiriri zonna, ziriko 40, nze ngenda kuziyitamu. Ojja kuddayo ozisome, Mukama ajja kwongera okugikusomesa, ojja kutegeera. Nakugamba oyinza okusoma ekyawandiikibwa kimu n'okibuuliramu obubaka bwa mirundi 6 nga tebufaanagana. Bayibuli ngazi, Bayibuli egaziwa, Bayibuli nnamu. So tugenda kusoma awo olwaleero mu Bassekabaka ekyokubiri essula 7 okuva ku lunyiriri olusooka, essula gimale eyo eriko ennyiriri 40. Zisome mpola mpola paka lw'onoozimalayo. Bw'oba tosobodde zisoma lumu, saba Mukama ajja kukikugaziyiriza. Sitaddeeko mutwe gwa bubaka, I think, naye leero tuli a bit mu Bible and politics. Tugenda kusoma ku ggwanga lyaffe Uganda ne ku muntu gwe Ssekinoomu. Naye ng'omutwe olw'okuba tuli mu Bible and politics ku Sande kuno, omutwe gw'obubaka bwa leero gugamba nti Uganda yeewunzise. Kati naawe ojja kulaba nga naawe olumu eyeewunzise naawe ogenda kwezuula nti naye nange ndabika neewunzise. Uganda yokka si ye yeewunzise, nange neewunzise. So Uganda yaffe yeewunzise. Omutwe nja guteekayo after admin bw'oba kwoli gunteereko. Kamala okugyawo wano obujulizi. Waliwo obujulizi obuntomedde leero. Wabula mmwe mbabuulire Katonda ono. Neebaza Katonda eyamponya diguli ya Janet. Muze mulina ezo Uganda ezo eza Janet Museveni. Neebaza Mukama Katonda omulungi ow'ekisa yazimponya. Mubadde munjereegerera mbuno ndi ku 0 level. Anti sina level, ndi wa P7 level ki. Obeera wa 0 level. Abaana baatujerega nga mu senior 1.
nvudde mu P7 nze nanvimbye ku kyalo nyine ekifuba kinene nyine eddoboozi nga nyine eddoboozi oba eddoboozi lyange lyalagawa nayina eddoboozi mu kirasi nga njogera nsomesa ne batya kati ntuuka mu senior wanu nze nanyina eddoboozi tugenda okutuuka ffena twava eri mu P7 nga ffe tuliko okutuuka nga batugamba kakkana oli wa 0 level neŋŋamba mukama 0 level kati nammwe wano omubadde munjeregera mbu ndi wa 0 level leero nfunye essimu okuva oba mbabuulire Harvard University from US baagala ngende ensome wabula bannaye muzeeyi Katongole kulika baby kale kanneebaze Katonda okufuna degree eyo I'm going to pursue my degree si bwe bagamba bwe batyo ate nga mbabuulidde kyengenda okusoma temujja kwebaka mujja kumanya mugenda gamba nono kati atandise esimu ezze ne bangamba chance weeri anti bulijjo munjerega ngenda kujja wano nga njogera Luzungu lwoka mpulira natandise dda n'okuyingira mu moduzi z'Oluzungu olutali lwa Luwarabu naye bannaye Katonda mu ggulu gyali olaba omuntu gw'ogumiikiriza n'ogaana diguli eri ey'ekiyaye ey'ekitumbaavu eyo diguli eyo enkya bambuuze ŋŋambe Africa eri mu Europe nfunye diguli ne bwenkomaawo kati kakati waliwo abuwulira mbuno si bujulizi kulw'okuba gwezizo omukaaga zonna ozijje mu America gwamanyi naawe nange yange ngenda gijja eyo esimu ezze ku makya ne baŋŋamba so twagala osome kati oba nsomera ku Zoom oba naasoma dde kuva wano okugenda mu America nensoma nenkomawo abaana ba Mubutu basomanga dde okuva e Congo okugenda e Paris ne bakomawo e Congo okulya ekyemisana ne baddayo e Paris ne bagenda basoma bannaye mukama Makerere wamwe nasomerayo purepu sajjayo diguli kakati njinonye Harvard kale waliwo ekintu obujulizi buwedde kati tugenda mu kigambo kya Katonda njagala okubebaza abantu mwenna abasobodde okutuyamba ku buyambi bw'omwana waffe waliwo byesigenda mu details essaawa eno ku nsonga eyo naye nziramu okubasaba si lwakuba nti ki oba kiki nyongera okubasaba omwana waffe tumuyambe ebiseera bwe binaaba biyiseewo nja babuulira nti mu biseera biri bye nayogera bwe nti kino kye nali ntegeeza munyambe buyambi mutuyambe buyambi alina kyonna ky'olina kituwe tuvuunuke wano I will tell you later nyina ensonga lwaki waliwo kyensirikidde mwebali nnyo mwebalire ddala olwaleero njagala tubeere bit political and biblical lwaki ndeese nkomezaawo ekyawandiikibwa kino bw'osoma bayibuli eyo n'ogyekenneenya bulungi embeera ezaali mu bayibuli oba ezaali mu Isirayiri ebiseera ebyo zembeera ze tuyitamu y'ensonga lwaki nkireeta nnyo okusoma embeera eri e Uganda tugisome mu bayibuli omuntu ategeere kubanga ate ekizibu kye tulina e Uganda luli Isirayiri yabeeranga mu zino embeera nga erina paati zombi zikola paati eno enyigiriza yabeerangawo eyo y'aba kings eyo y'abaani okunyigirizibwa bwe kwasitukanga paati eno ey'aba kitaffe mu Katonda yabeerangawo nga naye ekola abantu ne bafuna obuweerero mangu Katonda ne bwe yabanga nga yanyiize nga yabonereza Isirayiri abasajja ba Katonda baavangayo ne boogera ne Katonda ne bamwegayirira ne bajja oba ne bagayidinga abantu nti okuva Katonda lwanyiize tukole bwe tuti ne bwe tuti ne bwe tuti oba Katonda bwe yanyiiganga waakiri yabangako gwayogera naye
n'amugamba nti ekyo nkikoze lwakino. Kati nabo ne bamugamba nedda bambi no waakirikola bwoti nga waliwo enkolagana wakati w'omuntu ne Katonda waakiri ne bwe kyabanga kifaanana kitya. Kati abantu nga bwe banyigirizibwa naye nga solution waakiri esobola okujja amangu. Kati gwalinda video gundi okutandika gwamanyi video yatandise. Kati ewaffe kati omulembe guno gwe tulimu naddala e Uganda ekizibu kye tulina paati emu yeekola paati endala teriiwo. Ensonga lwaki tunyigiriziddwa nnyo okutuuka okugamba neba nekino mu Bayibuli tekibangamu. Museveni taliyo mu Bayibuli. Ono Katonda teyamulowoozaako. Omusajja ng'atukoze bintu. Katonda okimanyi nti Museveni asinga Katonda amaanyi. Katonda tasobola kukwata ku Museveni. Nedda epaati eri yeekola eno eya Museveni eno enyigiriza eno eya Akabu. Paati eno eya Benikadadi iyo yenyigiriza. Kati paati eno ey'abasajja bakatonda ba Eliya, ba Elisa, ba Musa, eyo paati eyo kati ebulawo. Waliwo ekituli omutoro n'akyeta ekihuru. Kati kyovula banjagala tusituke tuzuukuke wabeerewo abantu abasituka okwegayira Katonda ne paati eno tugize ekule. Paati eno bwekula bweyimirira bwekula n'enywera n'ebeerawo esobola esinga eno amaanyi. Kubanga omulembe guli abasajja bakatonda babeerangangawo nga beetengeredde nga tebabagulira mmotoka, nga tebabazimbira mayumba, nga tebabawa SFC bakuuma. Nedda Elisa yali alina SFC ye. Bw'onoosoma mu ssuula eno ey'omukaaga gye sisomye eyeragira ddala nga bajja okumuwamba nga amaaso ag'omubiri galaba ye ne Gekazi bantu babiri. Wabula nga yakimanyi nti obukuumi bwe buli mu mwoyo era nga abwesigira ddala nga bw'akugamba nti Katonda akuuma asobola okukuuma nga naye talina mmundu. Abe waffe bakugamba tofaayo Mukama ajja kukuuma, genda oyitewo Mukama ajja kukuuma, tewali kigenda kutuukako. Nti pasita omusajja alina ejjambi yagenda Mukama waali, wabula nga pasita alina emmundu. N'omugamba no pasita gwe jangu omperekereko nti bw'aba wakuwerekerako ate naye ayita aba SFC. Tutuuse ne ku extent nti ne bw'aba agenda kwanjula tugenda ku pate, tugenda kulya masala, naye SFC yeyina okubeerawo. SFC yeyina okukuumawo. N'omubuuza bali abakuumi ab'Elisa oli tebasobola tukuumira Elisa waffe ono. Elisa ono w'omulembe guno abamukuuma bava mu State House. Njagala nkugireyo ebintu bino mbikukompeyalinge tugende mu kyawandiikibwa ng'obitegedde. Otegere nti ekizibu kye tulina paati eno teriiwo, naye eno yo weeri ate eri strong. Omusajja agizimbidde emyaka 35. Giringa emyaka 32 tujje tuzuukuke tutandike okuzimba paati eno ate tugizimbira ku misinde eri strong. Kyova olaba kati ali awo azunga bangambye bannaye muleka mbabulire waliwo ebintu bitandise ng'ebyokusaaga wano. Waliwo omuntu abingambye ng'ebya social media nentandikawo okunoonya neŋŋamba kino ekintu kituufu. Bangambye Rwanda yakubye UPDF e Congo abasuddemu emiduli, ekyo tebakyogera. Nze nabagamba mpagira Kagame. I'm by names of Kavakule. Yes, I'm by names of Kavakule. I'm supporting Kagame. Kagame is my president. Naddala nga ndi Butale. Ife tusibuka wali Butale. Buganda tusibuka Mawokota. Embalala tusibuka Isinjiro. Kakati obaffe tuli baki? Nange simanyi. Gwe bw'olabanga mpagidde omuntu nabagambye nze mpagira Kagame. Bangambye Kagame yakubye UPDF e Congo. Omusajja kiyavudde atula n'agamba tuli wano tanka zaffe ziremeredde okuyitawo. Tuli wano enguudo mbi babalimba, Kagame yabakubye. To make the matter worse, bagambye bwe bati yabatumiddeko waliwo n'obubaka bwe yaleese Makenke Mbalala 20 bafu. Ekyo kye njagala okunoonya. Bangambye ennyonyi yayingidde neekuba Makenke Mbalala negenda 20 aba
ndi mu kukinoonya ekyo sikibakakasizza kuba sinabakikakasa naye baŋŋambye Kagame yaba Kagame ayina ekintu mu space waggulu yakiteekayo dda mu Africa ye yasooka okiteekayo yakiteekayo awo n'akiwagika awo n'asirika kakati gojje eno obucupa mbuno ofukirira ebitooke n'obucupa simanyi obutunda obulandiza ku waya simanyi oyo tekinologi Rwanda mu tekinologi yayitawo dda baŋŋambye yabasuddemu emiduli nze banaye mundeke mpagire Rwanda kubanga era nze mbadde ŋŋamba Rwanda weetegeka omusajja ajja Rwanda n'asirika ebirabo byotuleeta temumulabula agenda kuggwa akajenje gule akazinya atanywedde baluyita lutya oluki olutwala embwa ku ssengejjero etanywa mwenge tegenda kulegako naye sebo naye ogisanga ku ssengejjero wali ng'eri bweti n'obuuza kati eno enoonya ekiwano bwe bagiwa tenywa ate tevaawo byebyo nzizeyo mu Bayibuli buli omu akinoonyeeko mu mbuuliro oba kituufu mbadde mbagamba oludda olutunyigiriza we luli oludda luno oluyina okulwanirira omuntu wa wansi teruliiwo bakitaffe mu Katonda ba Erisa baalya n'okunywa ne banywa n'okutya ne batya kubanga bw'obigatta bisatu gw'oba tokyasitudde mutwe bw'olya n'onywa ate n'otya kati awo toyinza kuddayo kulaba kintu kirala kyonna kyova olaba eri eyali baddewo nga Erisa waffe ajja n'abagamba baana mmwe muve mu byobufuzi mutuule waka mugende musimbe ennyaanya mugende muvube naye n'atakugamba n'atakubuulira n'abanga atakimanyi nti ate ne mu nnyanja waliyo afande Katembeya takukkiriza kuyingira mu nnyanja wabula yakugamba bino biveemu ebiri mu mateeka bye baatuyita ne batuwandiisa ne batuwa n'endagamuntu bakera ne batubriefinga bw'oba ojja okulonda onywa busera bw'oba ojja okulonda jangu ng'okimanyi nti waakiri oliddeyo ekikomando okuba ogenda kusiibawo ng'otunuulira akalulu byonna babitubriefinga Electoral Commission kitongole kya gavumenti era kitubuulira tukiteekamu n'omusimbi muyitirivu kigguddewo tulonde Erisa atugamba bannange temugoberera muntu yeesimbyewo bajja batta wabula tatubuulira ani atutta senga abadde agamba temugoberera oyo omwana abatutte mu ndongo mugenda funirayo siriimu mufe senga abadde atugamba temugoberera oyo omwana abatutte mu bintu ebyokuyeekera agenda battisa temujja kusobola kukwata mundu senga ekyo kiyali ayogedde tusobola okukiwulira ate ono His Excellency gyatugamba ffe tetugenda kukwata mundu bannange ow'emmundu ddeeri ddamu NRM ow'emirembe gwe abajja wano okitegedde kyongezako okukugamba kati abaali baddewo nga Erisa bwe yabeerawo ku mulembe guli baagwa eddalu mumubalabaawo baagwa eddalu do you know why kye balina okukola si kye bakola y'ensonga lwaki Uganda eri ku bikukujju Akabu waali naye Eriya taliiwo Ben Hadad waali naye Erisa taliiwo obusuuli weebuli kabaka w'ebusuuli ne busuuli weebali naye Erisa taliiwo y'ensonga lwaki Isirayiri enyigirizibwa kankuviireko eno emabega bw'osoma essuula ey'omukaaga ey'abasekabaka ekyokubiri Bayibuli ekulaga bulungi nti Erisa yaliwo obusuuli bwateesa okutta kabaka wa Isirayiri Erisa olw'okuba yali alina connection ne Katonda n'abuulira kabaka wa Isirayiri n'amugamba togeza n'oyita mu kkubo eryo toddamu kuyitaawo okutuusa nga nkugambye bakuteeze waliwo abakuteeze okukutta bali ne bagenda ne bagwa kava Bayibuli egamba kabaka wa Isirayiri n'amugamba naye Erisa asobola okunnimba n'atumayo omubaka n'amugamba genda oyitewo olabe omubaka n'akomawo n'amugamba maama abasajja badiployinze abasajja weebali n'amugamba okakasa nti ye omusuuli n'abeerawo n'ateega n'agamba ajja kujja ayita wano bulijjo kabaka wa Isirayiri n'atagenda ne baddamu ne bamukolera ambush endala Erisa n'amugamba togendayo tokwate ekkubo eryo bagenda kutta
kati kabaka wa Busuuli n'ayita abasirikale be bonna ne Iso yonna n'ababuuza mmwe ani ali muffe ng'alabula kabaka wa Isirayiri. Omusajja oyo tayinza kuzibya budde nga tayiseeko wano. Kale bwe buziba tasobola kutwala wiiki nga tayiseeko wano. Naye omuntu gwe tutegedde omwezi nga tayita wano. State House yeno tatagisulamu lwaki? Omusajja n'amugamba oyombera bwereere si ffe tumulabula. Eri mu Isirayiri waliyo omusajja bamuyita Erisa. Ne byokolera mu kisenge mukyama bye tuteeseza wano Katonda waabimubuulira. Okitegedde? Side eno yali efunctioninga eyaba kitaffe mu Katonda nga Kazimba Mugalu yali badde asobola okutubuulira, nga Kazimba Mugalu asobola okuyimirira n'ayogera ekigambo, nga Bujinga asobola okuyimirira n'ayogera ekigambo, gavumenti n'ekankana ne yeeyuzaamu bibiri. Kigambo bugambo. Ekigambo ky'omunnaddiini kizitowa nnyo okusinga tanka ezo ze mwalabye egindi ezaire Congo bwe kibaamu Katonda. Naye ggwe leka nkubuulire tebasobola byogera kubanga bagwa eddalu. Leka mbawo ekyokulabirako. Badi Bulaka yagamba bw'ati, waliwo omuntu gwe nabadde njogera naye yakanzijukizza. Badi Bulaka yagamba bw'ati, bwe nava mu kkomera ensi yankuba nennonya wensobola okubbira kye ŋŋenda okukola ne ŋŋenda n'endokoka. Ne nkwatayo ne ŋŋamba leka nzimbe ekyaki. Kakati nzimbe ekyaki ndyoke mbabbe. Natandika n'okusoma Bayibuli. Badi Bulaka agamba n'asoma Ezekiel 23:13 23 oba 23 oba 13. Bwe yagisoma Badi Bulaka bwe yasoma Ezekiel ng'emugamba okwefuula kyatali n'ebikolimo ebiriwo, Badi Bulaka n'agamba nze kankwate adiweya yange enzireyo ntunde adiweya kuba yali alina adiweya ebiseera ebyo. If you know, you know. N'akola bw'ati n'agamba kankwate adiweya ŋŋende. Ebyo obulokole n'abivamu n'agamba sigenda kufera abantu mu bulokole. Aha, sina okebwa mu muliro guno nga nnyina kapito nze ntemye. Badi Bulaka omuwulira. Badi Bulaka gwe muyita omulalo. Badi Bulaka gwe mulowooza mbuno shize muyaayo. Yasoma Bayibuli n'awulira nga Katonda amugamba ekigambo. Badi Bulaka n'agonda. Omusingi gw'ekkanisa n'aguziba. Gwe yali asimye zimba kyaki n'aguziba n'antema. Ng'awulidde eddoboozi lya Mukama okuyita mu kyawandiikibwa. Kati wulira Erisa waffe. Wulira Erisa gwe tulina ku Kanani landi. Katonda ne bwajja ne yeesimba wano. Kati naŋŋamba nti gwe Erisa ddayo ewa Naluswa. Teddy Bujingo siddayo. Embuzi ze ne zikuba engalo. Pastor gwasinga embuzi zakuba engalo mweze muyita endiga. Era mu mwoyo bw'otuukamu bw'oti, mu mwoyo bw'otuuka bw'oti ku Kanani olaba ekiraalo ky'embuzi ezimu zikamwa, endala zikolola, endala zirina amayembe, endala za bitanga, endala nsaata, endala ndaawo. Ekyo ekiraalo kya mbuzi. Pastor wammwe n'agamba nti Katonda ne bwandagira sikola wabula ne mukuba engalo. Era n'abagamba bw'ati akitegedde ng'ozzeemu amagezi kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Pwa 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 okuva waggulu paka wansi eri kunoza ni bypass. Pwa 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 ng'abagambye Katonda ne bwaŋŋamba sikola. Naye Badi Bulaka za muyaayu yasoma busomi Ezekiel n'atema. N'agamba Mukama weebale kubanga yo kapito wamumba. Kubanga ate adiweya si nyangu yakugwa. Chipu adiweya baagibba wali egindi enansana. Genda yolaba obanga teriiwo. Chipu adiweya weeri. Adiweya si nyangu yakugwa ssebo. Kubanga obeera olina b'obanja oyinza okutunda loole 2 n'ofuna obuwumbi. Waliwo ddembo bwonoona oba bukozesa. Wamma abalina adiweya mukubire Mukama engalo ez'amaanyi ng'amagezi gazzeemu. Oyo abeera Pastor Bujingo. Njagala nkubuulire olabe oba ddala tulina Erisa. Oyo ye Erisa gwe tulina mu ttawuni. Atugambye Katonda ne bwe yeesimba wano n'aŋŋamba nti gwe Munyarwanda gwe ddayo ewa mukazi wo siddayo. N'abagamba mukube engalo. Ekiraalo ky'embuzi awo endiga tekubawo ngalo. Eba mbuzi.
era gwe gendayo ku Sande ozeetegereze wabula kati zirabika zivuddewo. Endiga zagenda ezasigalawo mbuzi lwakuba zikamwa. Eriyo amata g'embuzi ssebe eno gw'onywa reyinibo kumbe mata ga mbuzi eriyo ezikamwa. Okitegedde oludda luno dwo lwafa kuba lusobola omusajja bw'avaawo n'agamba Katonda ye yansimba nze bw'oba onnyingiramu nnyingiramu nga weegendereza. Katonda yansimba wano Kirumira yafa, Kaweesi yafa, mujja kudda wano munnyingireyingiremu Obote yafa, Amini yafa lwakunnyingiramu. Gwe nnyingirayingiramu nga Mukama ye yansimba wano. Kwegamba Mukama yakusimba naye ne bw'akugamba tokkiriza. Yakyogera mu kamwa ke. Ate nekyewuunyisa sinatandika kubulya kuba sinatuuka mu kyawandiikibwa. Kaakati ggwe wulira. Abasajja ba Katonda be babeererawo eggwanga mu biseera eby'amatigga. Woolabira eggwanga nti temuli basajja ba Katonda nga abnormalities, anti kakati nyina diguli okuva US, nga abnormalities bazinomalizinze ng'ebyali tebikoleka kati bikolebwa ensi neeteekanga. Omanyanga nti wano oludda olumu lwe lukola olulala terukola. Wabula leero simanyi eno enjiri nzibu kubanga temujja kuŋŋaana kuleeta gundi byakulabirako bino kubanga bye biriwo. Bwe mbiwa kasita nvaawo nga mugamba wabula walya ssente za Teddy. Wabula ye Teddy akufunyeemu kubanga zonna nga bwe yazikuwa ozisasudde takubanja. Teddy tampanga yadde 10 bannange. Naye kyekyokulabirako ekiriwo. Bwe mbanga ekyokulabirako kyekyo nange kyenjo bbawa. Kakati mwagala mbaweeki. Tugenze mu maaso. Woolabiranga nti lino eggwanga waliwo ekikyamu. Wootegeere nti oludda olumu terukola olulala lwe lukola. Woolabira omuntu nti yaparalyzinga puresha yamukuba ng'oludda olumu lusika lunnaalwo. Omumwa gwagwo olubege ng'omanya oludda olumu terukola olulala lwe lukola. N'eriiso limanyi okugenderako ng'alabisaako limu nga mmundu. Omanye emmundu yo leka nje batendeke nga bukyali kuba musobola ogyetaaga mu maaso awo. Bw'oba onookuba tageti otunuuliza limu. Bw'otunuuliza abiri tosobola kukuba tageti. Era kasita oteeka wali mugundi omukube esasi bw'oyagala. Kati kaso osanga omuntu ng'atunuza limu nga mmundu. Okitegedde? Ng'omanya lino eggwanga lyaparalyzinga. Uganda yaparalyzinga kubanga oludda olumu lufu olumu lusika lunnaalwo nti olulala luli dormant. Kati bwe ndeeta ekyokulabirako ky'omuntu mujja bitegeera. Atandika okuwalula okugulu kuno takyakuwulira alwanyisa bulwanyisa n'omukono takyaguwulira. Oludda olumu lugaanya okukola olulala lwe lukola. Ate olukola lutunyigiriza. Olukola mu bubi lukola naye olukola mu bulungi teruliiwo. Nti abasajja ba Katonda balemeddwa okusituka. Bw'ogenda n'osoma guni mbadde gamba abnormalities, ebintu ebitakolebwa bitandika okukolebwa ne bifuuka nnomo. Ebintu ebyesisiwazanga abantu bituuka ne bibeera nga tebikyesisiwaza. Edda omuntu nga bw'afa ku kyalo tetulima. Leero bwe baba nga bamuttidde ku kkubo bannange. Awo tuddamu okuyitawo. Si nze nvuga ekipanka bannange tontwalayo. Nga gundi yafiiridde wali. Kuki? Teri kuddamu kuyitawo. Ekkubo lizika n'okuzika. Kubanga waafiirawo omuntu. Naye kati abaana b'essomero P1 babuuka omulambo ne bagenda ku ssomero. Awo babadde basomera awo. Babuuka abaana babuuka omulambo ng'omulambo guli wano ne bateeka wali Sonko. Abaana ne bazannya Sonko. Abaana ne bateekawo 7 stone. Najja naye tepo 5 10 15 oli n'agenda naye baka mu mulambo bw'ati ng'omwana omuto takyatya mulambo. Ne banoonya bannanga ani abulayo wire yabulayo kanyonyi kange ejyolikye bw'owulira nkuyita ng'ojja nga yekwese mu mulambo omwana omuto. Abnormalities zitandika okubeera nnomo.
Now, abnormalities zitandika okubeera nnomo era embeera n'etambula ne bajja ne bagamba pulezidenti w'eggwanga ne bamugamba munnange oli wano anti munaye gwe pulezidenti abaana bazaalira ku myaka 10 omwana yazadde munne ku myaka 10 atya n'omwana alina omuteeka ku bbeere naye bw'amuteeka ku bbeere awulira omwana amunyonyogera adduka bakwata mukwate nga mbizi okuyonka jjajjange yabuyitanga bunyonyoga awulira obunyonyoga ennyonyoogeze jjajja yaziyitanga obunyonyoga awulira obunyonyoga okitegedde pulezidenti najjagamba abaana bazaala bato nti enkya ngenda kujja mu state of the nation za address n'oluzungu lw'abawarabu lulemedde mu luzungu lw'abamerika n'agamba tomorrow I will address the nation state of the nation address coffee. Okay, I think the problem is now solved. Hey, woo, Americans ija wamagwe ulira najja nayimira ku TV ensi yonna ate nagamba bwati buli mukutu gonna ku Facebook munteekeko buli TV mwenna munteekeko leero ngenda kwogera byamagezi coffee kale nange nengamba baku ASP muteekeko kule simu yagana buganyi network egana buli lwe muteekako egana okwange tajja kulinnyako munnange ng'omusajja ajja mu state of the nation address ng'agamba bwati nawulidde mbu abaana bazaala ku myaka 11 nga baba bakulu nnyo kuba ate omwana okuzaala ku 11 nga tafudde ekyo kyekisinga kakasita abaana bamwe tebafudde bwe kuba kuzaala bazaale over mweraba kanzireyo ennakasero abnormalities zitandise okubeera nnomu Saara afuna first born ku 85 muzzukulu wa gundi egindi yafunye first born ku 11 okuyonsa bamusiba miguwa emikono gibeera eno ne balyoka bamuleega ebbeere n'alyoka yonsa omwana bwakkuta ne bamusumulula abnormalities zitandise okubeera nnomo olunaku lwakya bw'oba ovudde mu ssuula eno ey'omukaaga katuve mu ssuula y'omukaaga tusobole obbimanya essuula y'omukaaga awo munyiriri nga 25 bayibuli ekulaga abasuuli bagenda mu maaso n'okuyigganya Isirayiri abasuuli ne bagezaako okutta kabaka wa Isirayiri bw'oba ovudde eri mu ssuula ezisooka ne balemesebwa Elisa abawamba awo byonna mubimanyi abatwala Samariya abawa emmere abata basigala bakyayagala okukuba Isirayiri naye olw'okuba baagityanga y'amaanyi bo tebakayana baakola bwe bati ne baziba supplies zonna buli awayita obuyambi obujja mu Isirayiri wonna ne bazibawo enjala negwa mu Isirayiri wano ntuse ku nnyiriri ndowooza nga 25 ez'essuula ey'omukaaga leka nveeyo tusobole okimanya enjala negwa mu Isirayiri naye nga si njala nti eri natural disaster awo aba geography mbijjukidde si geography oyo natural disaster ezireeta femini kati eyo enjala eyo yagwawo nga sigamba nti oba enkuba yatonnya nnyo netta ebirime sigamba nti omusana gweyakya nnyo ne gwokya buli kintu mukifa enjala empange Isirayiri ne bagitemako pooti zonna nga teziyingiza amakubo birukululana tebikyayingira nga Rwanda bwe yaggalawo wali Kenya neggalawo Sudaani neggalawo bonna ne baggalawo ne batemako buli kintu kyonna Isirayiri enjala negifunza Isirayiri enjala negiruma ebyaddala byalinga ebyokusaaga naye nga Busuuli yekikola enjala neruma Isirayiri nga waliwo akipanze ng'obwavu bwe buluma abalunnyanja abavuba nga waliwo akipanze azibye supply omusuuli Ben Kadadi asibye ennyanja tewali kugivubamu si lwakuba teriimu bya nnyanja kuba si yabiika ebyennyanja wabula bakipanga okunyigiriza Isirayiri ereme okulya ku kyennyanja ekireeta mu mateeka eno n'eteekayo abamagye bakukuba kibooko ne mu palamenti waliyo etteeka omukyalina yekka yavuba ng'ekintu kipange ne baleeta obwavu mu nsi nga bupange omuntu Ben Kadadi n'alyoka ateekawo awo omuntu this is my brother, my youngest brother called Salim Saleh now is going to be in charge of
where is a creation, operation where is a creation, when it is in actual sense poverty creation. Niyenga abagamba no, yeah, you know Ugandans muli bavu nnyo, so I want to improve your standards of living, so my brother is going to be in charge of kutumbula your standards of living. So, and I've created the ministry called Operation Weresa Creation. Nebateka mu sente mpitirivu nnyo parliament n'ebiyisa. Parliament negamba yes, bw'wabaawo okutumbula embeera z'abantu. Salimu Salego baba basinga okuwa sente nnyingi ezisinga n'eza Ministry of Finance. Alina sente ezisinga eza Kasejja. Kasejja bw'aba ayagala sente, ate agende wa Salimu Sali. Prime Minister n'agende wa Salimu Sali. Twalabako Vice President Kiwanuka sekandi yali tannafa. Wali era wali Kiwanuka sekandi yagenda ke wa Salimu Sali n'atunulira Salimu Sali bw'ati n'azezengera nga naye yeewuunya omusajja muwanvu munene alina sente mugulumivu tayogerwako sekandi n'agira n'ebimusobera naye oyo omusajja baamuteekawo byonna papasire Operation Poverty Creation mpaayo awali Weresa Creation ku musimbi gwe bamuwadde Busuuli esobolera ddala okuziba supply zonna. Isirayiri ne yavuwala. Isirayiri enjala n'egiruma ng'enjala mpange. Enjala eruma Uganda mpange. Enjala eruma Masaka mpange. Enjala eruma Buganda mpange. Buganda yayina amatooke. Buganda yayina emmwanyi. Buganda yayina ebyayo. Buganda yayina ettaka eddungi. Benikadadi n'akikola ng'akigenderedde okutta ettaka. Benikadadi n'akikolo ng'akigenderedde okukaza emmwanyi. Isirayiri baabigikola ne baginyigiriza ne baginyiga embiriizi. Wulira abnormalities ne zitandika okujja. Bayibuli egamba bweti ne batandika okulya obusa bw'enjiibwa nga kiro y'obusa bw'enjiibwa kalimbwe. Omutoro n'abyeta ebisoodo kalimbwe. Banenze ebisoodo ng'era omuntu alina enjiibwa ze bwasanga we kapamye nga wajjawo ng'ateeka ku minzaani ng'agamba ate nga bagiseera. Era ng'omuntu ajja ku dduuka n'agamba sibeta nno nnyabo bulungi maama akugambye nti muwole eyo kalimbwe ekiro 2 ez'enjiibwa. Maama wo tasasula mu banja kalimbwe waaluli gwe mwanya obuugi. Kalimbwe wange mwamutwala. Akulu n'agambye nti agenda zireeta senga Tata Ebeni aweereza omwezi guno anti olwaleero mmeka. Bannange kasita aziweereza bw'ati agenda kusasula kalimbwe oli n'oli noono waaluno kale mugambe takomawo nga asasudde ne kibeera nnomo mu Isirayiri okulya kalimbwe. Kati njagala gutandika okulaba abnormalities eziri nnomo e Uganda. Ayayayayaya Mukama weebale watuwa Bayibuli. Watuwa Bayibuli wamala okujjako oyo yekka atamanyi Bayibuli yamanyi. Wulira abasajja Isirayiri yanyigirizibwa n'erya ente n'ezimalawo, n'erya embuzi n'ezimalawo, n'erya endiga n'ezimalawo, n'erya ente n'ezimalawo, n'erya enkoko n'ezimalawo, n'erya ebintu n'ebimalawo, ne batandika okulya endogoyi. Endogoyi ne batandika okulya transport waabwe. Kakati okulya transport naawe okera ku makya n'ogamba kakati wano ndabe mbeera nansana kangulewo emibogo yebiri nseererewo. N'ogula emibogo ya n'ogirya n'oseererawo obuseerezi paka kafumbe mukasa. Nga transport omulidde. Isirayiri yalya transport. N'oseererawo omwana yagamba wa taxi gundi n'aba bodaboda. Gwe gundi tete mmeka 10 naawe 4 gula bogo yoseererewo. N'asimbula n'agenda gula bogo yoseererewo. Kakati naye kyakola awo kyokola okola bw'oti nze nabikola nga nsula mu Kivulu. Nkola mu Industrial ku New Vision. Nga ntuuka awo ku mbaga y'embaata wano opposite Novik. Awaberanga waabo obubba abatunda obunyeebwa biki ebyo. Ne ngulawo obunyeebwa bwa nusu 2 obunyeebwa obu. Ze nusu 4. Ne ntambula kakabuubuuto.
kati kagenda okuggwaawo bwe kati nga ntuuse ku Isokona olugendo mba ndutuuse wakati Isokona wali oba WBS kati awo mba ngenda okusala ebitaala awo mba sigaaya kuba nnina okubala tebankuba ebyuma kati nendyoka nkutula nenzira ku saidi ya Electoral Commission awo nensumulula akookubiri nendya transport nentambulawo kakati ate akawungeezi batuta ssaawa 4 kitundu awo 5 awo nawe era nenseererawo era nebaza Katonda nagenda ng'okudda nga bagamba gundi teyakoze kiki abayaaye bamukubye ennako nze tewali yankuba ku nnako ne bannaye mukama weebale wankuuma nga ntambula okuva mu industry ya paka mu Kivulu mame Beni abeera ali awo nga ntuuse nzija nnyimba yeebazibwenga Katondo yateebaka yeebazibwenga Katondo yatabungota nagamba wuuyo nagamba bebi wuuyo naggulawo nnyingira nemalako omwaka nenkwata omulala nga ntambuza bigere era obubbi bwamala kweyongera Kabushenga nagamba babatwalenga ekiro awo nno nga nange ntuulako mu kamotoka ne bandeeta ne banteeka wali nenzija ewaka Isirayiri yali ya transport Isirayiri Bayibuli egamba nti ng'omutwe gw'endogoyi ate olwo nga guliibwa bali bakirumira nga be bali omutwe gw'endogoyi nga bagupima mu $1 buli kilo ya $1 Isirayiri n'ekaluba naye nga obwavu obuluma Isirayiri bupange abnormalities zatandikira ku kalimbwe nezigenda ku mitwe gy'endogoyi okulya transport abnormalities ani Elisa asirise talabikako Elisa awo wonna bali ya kalimbwe Elisa talabika wabula obusuuli bunyigiriza kabaka kati wulira ekyamalamu eggobe mu kibya kati tuyingidde essuula ey'omusanvu ne bali omwana abakazi ne bali omwana tukyali mu ya mukaaga abakazi ne batula ne bagamba bwe bati bwe tufe enjala ffe mbi babiri nga tulina abaana tuba basiru nze naawe tuba basiru kubanga era abaana baffe be bagenda osooka okufa nga ffe tukyaliwo kati abaana bo bakufa kati olw'okutaasa eggwanga ffe bannakazadde b'eggwanga tusobola otaasa tusobola okuzaala tuli abaana kati omukazi omwe yali omugezi ennyo nga mama Beni n'agamba munne tusooke wuwo kuba kati era owuwo tetusobola mulya kati tujja muliira wiiki kati tumukalirire tutegire nga bwe tutabikamu kalimbwe olwo bateekamu ebinyeebwa awo yabanga kalimbwe wanjiibwa munnange ne basooka ne bakalirira owamu ne bakalirira waani wa Namuddu Juli ani gwe bakalirira omwana ne bali obwomu ne bamulya ne bamulya ne bamulya ne bamulya ne bamulya ne bamulya wiiki neggwako kati ne Namuddu n'agamba mama Beni kakati munnaayo omwana katya nti enjala eyigira ate ukimanyi ko mama Beni yatemye Beni yagenze wa jjajjangu yadduka yatuwulira Beni yatuwulira nga tuteese Beni yadduka namugamba mukazi gwe ojja kuleeta omwana oyo nono namugamba simulina omwana yadduse kakati nze mmukolere ki ffe twakola ensobi naye twali tulina omumusiba waakiri tumusibe ku lujegere n'omwana yadduse ne bakwatagana Namuddu yalina amaanyi akubye mama Beni yeekangabiriza bamukubye bamuvulunze mu bisooto ojja muleeta tojja muleeta kabaka wa Isirayiri abeera ayitawo asanga abantu batawunya nti mubamanyi kuba wuyo wuyo ate abakazi omwe ayambula munne bamwambudde kabaka n'ayimira konvoyi yebeera eyitawo n'abuuza kiki ne bamugamba baba n'abakazi balwana owulira abnormalities eziriwo ekiyimiriza kabaka si lwakuba baalidde omwana lwakuba tebaalidde mwana abnormalities olwo zikuze bwe baali omwana kabaka teyakimanya erosi teyakimanya baneiba tebakimanya teri yakimanya naye lwe batalidde mwana ogwo musango muloope tegwagenda ku erosi tegwagenda mu kooti wunyidde olwo teyagumanya gwagenda direct waliwo omusajja gwe nalabye Masaka ku lunaku lwa siriimu yagambye bw'ati wano we baziika taata wange naye kineewuunyisa okubanga gavumenti tetuyambye taata wange yasooka okulwala siriimu laba ggwe bwe yeebase gavumenti yandibadde yamuzimba dda neŋŋamba naye Mukama tusaasire
mukama mbu yasooka olwala siriimu naye banaye ate ne gavumenti mugisaasire bannange. Omusajja yazaala abaana ne mugamba yatuzaala abaana 7 kakati abalala bo baafa kati nze ne munnange oli asula wali ffe twasigalawo naye mazima ddala munnamawulire sooka olabe bwe baaziika omusajja eyasooka okulwala siriimu mu Uganda. Laba gavumenti tetufuddeeko. Kiki oli wano? Nze amagye gangoba ku nnyanja gaali gangoba nemmenyeka n'okugulu. Ekimuluma si magye kuva ku nnyanja abnormalities wabula gavumenti ejja ezimba ekijja kya kitaawe awo gavumenti ne bwemugoba ku nnyanja abnormalities zitandika okubeera nnomo. Nali ndi mu bodaboda nendoota nga nali neebase nendoota nga maama wange aŋŋamba bw'ati Wire okuva lwe wava wano sinywangako ku kasukaali kyotyo nti ate n'oluggi olwo olulaba nga wansi nendaba nga oluggi terwatuuka ng'empewo efuuwa bweti mu nnyumba ng'oluggi terwatuuka waliwo ekituli naŋŋamba oluggi olwo olulaba olwo te empewo yonna bw'eva ku nnyanja bwenzigweramu wano. Neŋŋamba kiki kino nenkuba ewaka essimu nembuuza muto wange kiki ekiri ewaka naŋŋamba nemugamba gendako ku bijja olabe kiki ekiriwo. Agenda otuuka ku bijja n'agamba omanyi bo bano ababeera ewaka bo bibeera nnomu. N'agamba ente yakirinnye ne kigwamu ente yakirinnye ekeesi yiri njirengera. Ngamba nenneekuŋŋaanya awo nenzannya akabiina nengenda mbizimba nembiteekako omubiri omulala bweguti kale ente ne bwe yeebakako tikyasobola kisuulamu. Wabula yo omusajja yagambye bw'ati ate nga ndi mu bodaboda nno naye omusajja yagambye bw'ati omuntu yasooka okulwala siriimu naawe bw'oba olaba kyekino gavumenti kyerina omumusasula yeebake wano bw'ati kugamba ye ne batamuggyirawo magye ku nnyanja kuvuba gavumenti kasita ezimba kitaawe naye ye yabazaala kukola ki? Anti kati mugenda kugamba kapasita kakkiririza mu mizimu simanyi kalootanye nawaako gwe kankubuulire kalica oba values ezagundi tetujja zibuuka zinyooma lwakubanga ki kati gwe olwokubanga oli pasita ofe abaana bo bakusuule ku kkubo ku lwokubanga oli mulokole ofe bakusuule ku kkubo ku lwokubanga oli mulokole. Mwasoma ku CRE East African Traditional Society ekimu abantu kye baazaaliranga nga akimanyi bwe ndiba nfudde abaana bajja kulabirira ebijja byange. Okulabirira ebijja kitiibwa gwe seba mugende okuziika kubanga era okufa destination ya buli muntu. Tugende oziikawo Wire ate ng'ekyannyina Wire okitunuulira eri bwoti kigwayo eri bagamba bannayi bano omukazi alinga ataazaala kya buntu n'okuba okulabirira ebijja bya waka. Kati mmwe waliwo awo ebiseera ebyabwe yankwe n'aŋŋamba nze pasita wange yaŋŋamba abalokole tetuyitana ku bijja tetukyamawo tetulinnyawo tetugendawo bakulimba. Wulira abnormalities zitandise okujja abantu baagala gavumenti ezimbe n'ebijja byewaabwe. Kaakati nzizeeyo wali ne balya omwana. Abnormality eriwo wano ekiyimiriza kabaka omusango gugende wa kabaka lwaki taleeta omwana we ne tumulya? Lwaki agaanye okuleeta omwana tumulye? Wamma ggwe kabaka lwaki taleeta mwana tumulye? N'abeekyalo ne bamubuuza naye ggwe omwana wamukweseewa lwaki toleeta omwana ne tumulye ne mumulya owamu nammwe mwamulidde? Okulya oli si musango. Okulya ono gwe balidde si musango, omusango butali ono. John Nabbanja yagambye bw'ati poliisi enkwata gyekwatamu emisango gya defilement ennaku zino bannange defilement tegukyali musango. Edda taata wange nabagamba okuva edda nze nga musajja baleetanga omuntu ewaka nga bagenda ne bamukima simanyi yakutta omwana simanyi yakutta omukazi simanyi ya ebyo gundi yabbye embizi. Waliwo omusajja bamuyitanga Kyombooza oyo ye bamukubanga za mbizi yabbye embizi ya gundi ne bamuleeta. Kyovula nze bukyambaawo sisibwangako kubanga babakubiranga waka ne bagamba oyo yakutta omwana
mwena ne mwekweka mukamba yakutte omwana kakati okukwata omuntu ku mukono musango yamukutte mama natugamba gwe mugamba bannaye olwo nga tomanyi nakyo kitegeeza nokulanga otya okukwata omuntu ku mukono mugamba ne balyoka bamuligita ziri ate yali aligita za military neŋŋamba naye kati tegukyali musango ate okukwata omwana wagundi nga mukkaanya mbuno omuzadde yagambye era ndaba temukyasoma myaka 12 okuze tokyasoma kati mbona ogenda kudda mu ssomero kenda ofumbirirwe ddala wamaggo olinayo kiro y'obusa bwenjiibwa ne bamuwayo kiro y'obusa bwenjiibwa waliwo gwe twalaba ku mawulire atunze omwana we bamuwemu miliyoni 2 mumujjukira omwana bamusaleko omutwe miliyoni 2 bamusaleko omutwe yagaggawale abnormalities zimaze okubeera nnomo mu Isirayiri e Uganda awo okutta obusa omuntu jjo omwana ono wa people power gwe bakuba emimwa gyonna ne bamudikoleetinga yenna kati aliwo ati yegamba abasajja bamusalaasala nga banyumirwa ne bamugjamu ne bagamba tumukuba eri mumaliriza abasawo ne babagamba nedda tokuba bambi era yafudde dda mukuba ki ekifudde ne bagamba nedda ne basambamu ne basitula ne bakuba eri omwana patro yamutwala emudduse mu ddwaliro naye mutambuza okuva ssaawa 12 paka ku 8 ogw'ekiro omwana tafa ne batwala ne bagenda okumugjamu ng'akyekola ne bagamba akyali mulamu kamubesasi nti bambi muleke era olidde wakufa muleke abnormalities zifuuka nnomo nti okutta si kantu omuntu ojja nanoona omuntu ewuwe n'amugamba kirevu vaayo nze ndi musirikale kati weekwe katonda banga ndi mu uniformu odduka uniformu musajja wattu n'avaayo kirevu n'agamba wangisebo teekawo emikono ne bamuteekako emikono ne bamugamba gwe mutujju nedda basebo siri mutujju tula wali ne batwala omulambo ne watabaawo kibeerawo n'abakazi ne babatwala abakazi bagambye bategedde butegedde bakazi benze nabasooso bati okutegeera nti nno kirevu yafa bo bajja bagamba tugenda tumugambe byonna bye batukoze abasajja ne balyoka bagamba mbu kirevu mu kutujju ngenda mugamba kirevu yabeerako ddi omutujju bagenza otuuka ku kyalo waawe maama gundi munnange nga bo balowooza mbu ono w'okukyalo akaaba ku lw'okubanga batuteeza ewiiki nga tebaliiwa maama munnange noono atandikirawo munnange baatukwata abasajja babi nnyo munaye babakwata naye kitalo ng'abuuza obula neyiba yafa munnange kitalo ani yafa kirevu wange bakitegeereddeawo nti kirevu yafa abnormalities zibeera nnomo omusango ogugenda ewa kabaka si lwaki twali omwana oli lwaki tetuli ono aliwo kyekyo ekiri e Uganda omusajja yaleeta abnormalities zonna ne zibeera nnomo yatuteerawo wealth creation neyavuwaza abantu nekamala bukamazi negaba emmwanyi ekitundu ero si bwefunayo omuntu ogwo nafuna emmwanyi za corona coffee kiwedde bo kye baali baagala buli kitundu kibeeremu omuntu omu afune corona coffee ate basooka kuyisaamu abasomesa emmwanyi waliwo emmwanyi gye tuleese eno tugenda kuva mu bwavu Uganda kuba tubadde tutunda ttani 3 ku gundi y'ensi yonna kati zino emmwanyi senga buli kyalo kubeerako abantu 8 buli LC abasimba zino emmwanyi kitegeeza GDP per capita swi egenda kulinnya etuuke ku capacity awo ne baleeta poliisi ne bagamba ate omuntu senga abeera ng'azirimye nga gavumenti neekuwandiika nti nno ozirimye kati bw'otuuka okuzitunda ebbeeyi bw'eba ku 6 gavumenti egenda kukuwa 1,200 buli kiro wealth creation ne tudduka emmwanyi zaakala n'ekikonge ne kisiguka abantu ne batyaba emimwanyi omuntu n'asigaza ekisaawe okuva kuno n'ebuddo
neweebuuza nkisimbe mu bijanjaalo tebidda welese creation ne baleeta eddagala ly'ebitooke ebitooke byonna ne bikutuka ne biggwaawo kakati ekyo lwakimaliriza n'agamba naye abantu batyaba nnyo enku mu bibira omanye ekibira ekyo okukitemamu enku kiggwaawo nti kati okulwanyisa okutyaba enku tuleese National Forestry Authority era balina n'emmundu bakambwe ennyo bwe bakusanga mu kibira bakuba esasi kubanga oli muyeekera ffenna ne tudduka mu bibira ffenna tekyali kutyaba nku mu kibira kutyaba nku ne bateekawo ekitongole kiramba NFA genda yoonoonye ekibira e Uganda naye mmwe ssenga mutambulako ne mujja mu bawarabu wano n'olaba ekiyitibwa eddungu you will respect the forest ojja kuddayo ekesi osimba emiti ojja kuddayo eko omuntu omu waakiri osimbeyo emiti 10 mu vacation buli wiiki osimbeyo omuti buli wiiki ze wiiki singa zoonoomalayo oba 10 oba mmeka osimba omuti oba emiti ebiri senga ojjako wano n'owulira wano osobola okugenda okunaaba nga nakajja wano nadduka mu sinki katengwe mu gundi bagiyitaani eyo basitaabu simanyi gwe mundi ogwasooka shawa nga nabakyayi nagenda otekayo gundi nsumuludde bwe nti ntaddewo omugongo naaba ate munnange siwonye ebbaafu nadduka emisinde kiki amazzi gookya ng'ate gali nnomu olugannyogoga ate nga gali ku sayidi eri galina sayidi ennyogoga neeyokya gali ku sayidi ne baŋŋamba otaddeko gookya konze mujje munyambe omugongo guweddewo ne baŋŋamba geego ago ge gannyogoga bannaye ng'oteekako amajaani n'onywa caayi why bibira tewali bannayuganda mukkiriza omusajja okutema ebibira tujja kulabako ng'odduka mu baasi taabu ng'oli bwereere kiki amazzi gayokya ng'ate olugannyogoga bino bwe tubibanyumiza tosobola bikkiriza naddayo ewaka mu vacation nga wenkwata ebbaafu okunaba ng'ekintu kiŋŋamba kalegeza onaabe ne ŋŋamba nedda bannaye ng'amazzi gannyogoga kubanga nalookinga naye omusajja yateekawo ekitongole kiramba kitema bibira nga yakiteekawo butatyabamu nku kati genda yoonoonya ekibira John nalabye Beatrice anywa ng'agamba bw'ati bannange emiti giweddewo naye bw'oba omanyi omuntu atema emiti waalibadde omumbuulirako anti nze maama Mabira waalibadde omumbuulirako mukazi gwe tomanyi muntu atema miti duliro wali mu opposition nga wali omumanyi bannaye no mwandinnyambye ne mumbuulira ku muntu azimba mu ntobazi mukazi gwe luli nga waduumira abakyayina ne bagwa lwaki lwa Mabira nti ani aduumidde maama Mabira olwo nga tannagwa ddalu kakati yagwa eddalu yabadde asimba akayembe bannaye kansimba akayembe kano tulwanyise emiti tewali kutema miti naye bw'oba omanyi atema omuti mbuulira mukazi gwe tomanyi nti NFA bagiteekawo okusanyawo bibira waliwo omwavu azimba mu lutobazi abnormalities ziri nno mukati e Uganda Uganda ziri nnomu nkugambye e Uganda nze waliwo omusajja ali Kenya bamuyita Muhanji annoonya Muhanji nange nkunoonya nkomyawo Muhanji nange nkunoonya waliwo omusajja spy era abantu abali e Kenya ng'omanyi omuntu gwe bayita Muhanji munna Kenya spy wa Museveni inbox me nkomyawo ebisigadde nja bireeta mu paati 2 mbunna nnoonya nange nkunoonya gobaga nti no ndi Kenya gobo boyagala mpeereza tiketi nze sibatya mbuno bamuyita Muhanji wendi era abeera ku video zange buli lunaku nange nkunoonya inbox me my number is +974 33 93 9639 inbox me bwoba oyagala tiketi nkuweereze passport number ompeereze tiketi abnormalities kati zifuuse nomo ife abajja ne twogera bino gavumenti etunoonya tuyina emisango miroope tuyina emisango minene nnyo ffe tuwalize eggwanga ffe tumazeewo eggwanga ffe tumazeewo eggwanga lyonna oddimalawo wabula Busuuli kabaka wa Busuuli mbu yalwana okutereeza Isirayiri
eyaggalawo supply zonna, eyatta pamba, eyatta amakolero, eyatunze empuuta, eyatunze ekisaawe ky'entebe, oyo ye mutuufu. Omuntu agamba nti bannange kantunde butunzi wano nsenene, ogwo gwo enanga bwakukwatako ng'otunda ensenene. Ogwo gwa Naggomola ne buweetonda bakutwala. Naye yatunze ekisaawe bamuprotectinga kubanga ataasa ggwanga. Abnormalities zifuuse nnono. Isirayiri yatuuka mu kiseera bwe kiti, naye Bayibuli egamba bweti, kabaka wa Isirayiri ye yaddamu amagezi bwe yalaba nga kituuse okulya abaana yabuuza. Teyabuuza kirala, yabuuza. Elisa aliwa. Mugende munoonyeze Elisa. Bw'aba talina solution nja musalako n'omutwe. Munoonyeze Elisa nja musalako omutwe. Abantu batuuka batya okunywa obuugi bwakalimbwe wenjibwe. Abantu batandika batya okulya transport. Munnange nandibadde nzija, waliwo abantu abasaba transport mubategedde. Mbubasaba transport. Waliwo yali Swengere ne Kalibala. Bazanya akantu, Kalibala yabuuza taata we, taata, naye lwaki kubayigirizwa ba Yesu tekwaliko mukyala? Lwaki tekwaliko mukyala? Bonna basajja bokka. Namugamba abo abantu bazibu nnyo bamusabanga transport. Yali ayagala omuntu asobola okuseererawo bwe sio. Abakyala n'atabayita. Wamma abakyala mwalimu mu bayigirizwa. Yesu gwawulira, omukyala aleeta amawulire g'okuzuukira. Omuntu abuulira enjiri y'okuzuukira yali mukyala eyakeera ku ntaana, ne bamugamba genda obagambe nti oli yazuukidde. Enjiri y'okuzuukira omukazi ye yagireeta. Tebabalimbalimba mbu mmwe temwaweereza. Senga omukyala oyo teyagenda ku ntaana, senga n'olwaleero tetukimanyi nti Yesu yazuukira. Omukyala omu bw'ati. Naye eri mu 12 mbu basabanga transport buli gwagamba wange. Enkya tugenda kubeera Galiraaya. Olina transport. Yesu n'atema. Oba bituufu nange simanyi. Swengere ye yabyogera sinze. TikTok. Wamma gwawulira. Bayibuli egamba ne bayita Elisa. Elisa bw'atuuka najja kati ntuuse mu ssuula y'omusanvu. Obwedda nkyali mu ya 6, ntuuse mu y'omusanvu. Elisa obudde buweddeyo Mukama. Elisa bwe yatuuka yakola bw'ati. Elisa n'agamba bwebuti, n'agamba kituuse ku kulya abaana. Bwebuti bwe bulibanga kampegaano enkya. Mugenda kulya emmere ng'ate si ya buseere. Akawunga ka nusu 10 kilo, babadde bakaseera nnyo ka mutwalo nti enkya mugenda kalira ku nusu 10 ekkilo. Kilo nusu 10. Bonna omusajja yawakana. Waliwo omusajja Bayibuli egamba kabaka gwe yali yeesigama n'amugamba naye Elisa ebyo ebintu by'olagula ebyo beeramu amagezi, tosobola kusavuwaza abantu bw'otyo. Enjala egudde, tetulimye, tetukoze ekyenkuba tetonnye, tukoze otugambe mbwe enkya tujja kulya emmere. Katonda ne bwaggula ebituli eby'omu ggulu tetusobola kufuna mmere eyo mu lunaku lumu. Elisa olina amagezi otegeera. Lwaki olimbalimba abantu? Lwaki obawa essuubi effu? Bwe nzije ne mbagamba nti Museveni yava ku bukulembeze, wali omuntu agamba oyo mwana abawe essuubi effu. Elisa yakirangira n'agamba enkya mugenda kulya emmere. Enkya mugenda kulya emmere. Omusajja kabaka gwe yeesigama yali wa byanfuna nga yasoma economics, amanyi policy, amanyi GDP per capita, amanyi simanyi policies biki, amanyi yasoma economics centuries peribas, simanyi biki tamu zezo zezangoba mu gundi mu economics. N'agamba gwe Elisa bw'oba oyogera bw'oba siruwala nga obaako wookoma. Katonda ne bwaggula ebituli eby'omu ggulu tetusobola kufuna mmere eyo gy'oyogerako. Elisa n'amugamba kati nga bw'okyogedde mu lujjudde, nga nange kyenjogedde nkyogedde mu lujjudde, n'onziramu mu lujjudde, ogenda girabako naye togenda giryako. Ogenda girabako naye togenda giryako. Obudde ne buziba. Ye kabaka n'amanya nti omusajja wa Katonda bw'aba ayogedde okke. Era awo sitole ya kabaka weekoma. Ekoma Elisa amaze okwogera ekigambo. Owulira oludda luli bwe lutandise okukola, bwe lwali terunnaba kukola, omuntu yali apalalayizinze. Oludda kati bwe luvaayo ne lukola, Isirayiri ne balansinga, obudde ne buziba. Ekiro wano we wajjira abagenge.
abagenge ngenjala ebaluma enjala ebalumidde ebbanga bo tewali asobola baguza ku busa bwaki ku busa bw'enjiibwa tewali ayinza baguza ku mutwe gw'endogoyi tewali ayinza kubayamba nekyabayambisizza ne bagamba naye bannange tugenda kufa tuli wano naye abasuuli bo bayina emmere abasuuli bo bayina emmere ffe tetulina mmere kati mujje baali abagenge bana mbogerako nnyo ne bagamba mujje tutambule tugende tulumba abasuuli bano bwe batuwa emmere batuwe bwe batutta batutte kubanga era ne bwe tusigala tugenda kufa enjala ne bwe tugenda kufa enjala kati tugende abasajja baali bayina ebide gundi abagenge babateekangako ebide kugamba nga bw'owulira ekide ng'ova mu kkubo kuba omugenge ajja kikukwata nga basajja batu batambula n'ebide byabwe nga bagenda abasuuli baba beebase katonda n'akyusa eddoboozi ly'endege gundi z'abagenge ne bawulira omusinde gw'ebimotoka bya tiyagaasi eby'omulembe guno edda balwaniranga ku magaali ku ndogoyi kati wano ennaku zino bwe bugombe bwa 99 abasuuli ne bagamba bulijjo sifu tubonyabonya Isirayiri nti eyiyo Isirayiri yegasse ne Misiri ne beegatta n'Abamidiyaani ne beegatta ne Baneiba ne beegatta ne gundi bazze okutukuba mugire tudduke asigala gwamanyi ne balyoka badduka nga bawulira mbuno ejje libagoba nga bagenge bali bana ne badduka ne balekawo chipusi ne balekawo enkoko baali bafumbye balinawo ice cream balinawo akawunga balinawo waliwo abakuuma ku sitowa z'emmere nga sitowa z'emmere zijjudde abasuuli ne badduka emisinde abagenge ne basooka ne balya bayibuli egamba ne basomba ne bagenda ne bakweka ne bakomawo ne batwala ne bakweka ne bakomawo ne bakweka engoye ne bakweka ebintu eby'ebbeeyi ne bagira ne bakwatakwata mu nva ne bakwatakwata mu bifi ne bakwatakwata mu bintu ne balondalondamu ebyangungu ne bagamba kakati ffe tumaze okujjawo ebyaffe ate bo bano badduse nti kati tugende ku lubiri ewa kabaka tubagambe nabo bajje balye ku nva ze tuliddemu nabo bawulire bwe kiruma ne bagenda ne bamugamba mmwe muli wano abasuuli badduse ffe tulidde tukkuse tetusobodde kuleeta omusajja ne bayisa ku Radio Uganda bannange mugire mugende muleete emmere abantu ne bagenda ne bakulumuka ne banyaga emmere mu busuuli mu sitowa z'abasuuli ne baleeta ku Wankaaki buli muntu natandika okufuna emmere ojja ne sente ziri erisaze yali ayogedde eggulo limu ojja n'ensawo moteeka ebintu byo ne sente n'osasula ne bakuwa akawunga Samaliya nejjula emmere yagamba mu miryango gya Samaliya emmere egenda gula ennusu 100 ebadde ku mutwalo bwebanga ebadde ku 100 egenda gula 100 kati awo munsi kati omusajja yagamba mbu tekisoboka kabaka n'amusindika n'amugamba genda olejuleetinge ezegundi enkalala awo abantu basindikagana baleke bawo obuzaavinge social distance jo mwalabye abaana oba babadde ba university oba mbu babadde oba bagenze kwewandiisa abaana babaguliddewo geeti abaana ne benyiga wawe bannange enfa abaana babadde bafiiridde ku mulyango ekiziiro balwana okuyingira ekyo kyennyini kyekyali esamaliya kye mwalabyawo ku kavidiyo ako kabaka n'agamba omusajja genda olejuleetinga ezennyiriri abantu basimbe layini lwaki basindikagana naye n'aleeta omutwe eyagambye nti emmere tejja kujja najja nabagamba bane muyongereyo eri lwaki musindikagana mudde bwati ne bamulinnya n'afa emmere n'agirabako n'atagiryako kubanga bwe yakayana Erisa yamugamba ojja girabako naye tojja giryako yagirabako n'akwata ne mukawunga n'agamba maama nga katukula ate si kyakyo mbadde manyi okusooka tugenda kulya kyakyo maama namba emu eno namba moja we iko na namba moja ugali namba moja yes mimi iko na namba moja ugali patia mimi ugali yagende namulabako nga ugali kiria n'agamba ya Isirayiri Samaliya tuyina Katonda abaana ne basindikaga naawo ne bamulinnya omusajja n'afa ng'emmere tagiriddeeko naye ng'agirabyeko oludda luno bwe lusituka Isirayiri efuna emirembe kati singa tubadde n'oludda luno olwaba Erisa nga lukola abnormalities tezaali badde nnome e Uganda
mwekamba buli bukyanganzija wano nalabako ku mundu olunaku lumu mu myaka ndi mugwa mukaaga olunaku lumu lwe nalabako emundu egi oba yali efulumye lwaki naye siwulirangawo yadde omuntu akubye munne essasi siwulirangawo ku muntu atemudde munne just okujjako obuba accident ez'okukuba kubanga bavuga bubi olumu ebeerawo gundi bavuga bakyatinga sikwogera kukyatinga ate munanga abayina gundi enguudo zitwala 8 zizza 8 ne beetomera ku atu ogera ng'omu afudde ate badduka ekyo kyokka gwe mulambo gwe naakalabako wano naye tebalina mundu ku street tebalina basirikale ku street CID baabwe bayambala makanzu toliraba ku musirikale balinga batalina basirikale naye waffe buli woyite mundu emundu ne uniform gundi bamusse ne balyoka bajja ne bayiikaawo kandiho najja ssebo kiki kandiho bo muzitukubye batemudde omuntu kiki kayihura ze kiki kibi nnyonnyonnyo omuntu atukubye awaluma wakiri oba yali senze naye kaweesi bamutta ne bayiikawo nga balinga abazze omuzza engulu n'obabuuza bulijjo tubala bamuzunga muli mu uniform everywhere wana watali uniform sirabanga ugwe batemudde waffe buli woyite mundu zaafuuka nomo abasirikale bagwa ne ku kkubo banywa ne batamira ne bagwa ne ku kkubo okumanya b'amaanyi nosanga omupoliisi erinnya liri wano ate nekyannuma bali bamuyita asiimwe simanyi yasiimwe ani muhumuza ne bannange asiimwe endabi naye lerinnya ngenda ddijjirako ddala mbeere kava kule waakiri buli akola ekintu asiimwe waliwo oba neyakwata omukazi obona ddi ebiseera ebyo simanyi yasiimwe oba bannaye nasiimwe oba yabaki abnormalities zafuuka nnoma e Uganda. Do you know why? Side eno abasajja ba Katonda beerisa baagwa eddalu Elisa ne Akabu ne kabaka wa Isirayiri eyasobola okuyiiya nti bannaaye munoonyeze Elisa eno ensonga esaanamu Elisa owe Uganda temuyina kye mumugamba Akabu we Uganda ate ani amuyimirira mu maaso ani gwe mbulya nti gundi era abaali bamuyimirira mu maaso bonna yabayitanga eno n'abalimbalimba n'asooka n'amuwayo ekindazi n'akirya n'amuwayo ekigundi n'akiramugamba nkiridde naye sikuwagira kirye nze ndi musajja mulungi kirye ebyo gye baaliira ebitaliika ate bba ababituliisa bo bakimanyi jo idi yesterday Nakalema oba yesterday oba weni Nakalema yabadde ku programu ku Capital FM yagenze ne microphone eyiye Nakalema kano Nakalema eyatta Pastor Gideon Nakalema eyatta Pastor Gideon yagenze ku Capital FM ne bajjamu akazindalo ka Capital FM ne bakateeka wano wansi ne bakwata aka Nakalema akagundi ne bakayingizaamu wali Nakalema n'alyoka ayogera eyo yi gavumenti kati bakimanyi nti obutwa buli nnomo n'ababugaba kati ate nabo babutya Uganda tusobola waaba nti bannange bandiridde omwana sebo chairman nzize kuwaaba lwaki tetulidde mwana woono lwaki twateese okulya omwana wange lwaki tetumulidde ono lwaki aganye okulya omwana wange jeje emisango kati egiriyo chairman wamanga mwateeseza okulya omwana ne muli owoole ye lwaki agana okulya owange kyagamba owange akaawa oba owange akaawa je emisango egiri e Uganda abnormalities kati ziri nnomo. Do you know why? Kibi nnyo Elisa Berisa baagwa eddalu era bonna tekuli ayinza kugamba kintu kyonna ku Akabu toli ayinza kugamba kabaka wa Isirayiri kintu kati kyentegeeza tewali ayinza kulira mu maaso ga Museveni n'amugamba ne Museveni abaana botta abato ottabaaki mu kifo ekyokumugamba nabo abnormalities zaabakwata bagenda batta abaana mmwe mwesimbyewo bagenda batta naye bwe babata temunkaabirira temujja wano nga mukaaba nga babasse lwaki temuva mu politics bagenda batta mwabeesimbyewo mmwe babe
wabula ate olumala n'agamba President Museveni akalulu akalya akalya lwe yeewandiisa aba yakalidde oyo akalulu akalya oyo musajja ng'ali akalulu naye mmwe muve mu kalulu bagenda batta. Abnormalities zaafuuka nnomo kubanga beerisa baagwa eddalu. Tewali kati abantu bagamba bwe bati nze munnaye Bayibuli mbadde nagivaako nekikusooka sibitegeera. Abali bagezaako ogundi okubisomaasomaa obitunyonyola babbi. Waliwo omuyanziba kati Morini Skin Care ye bamutikkula ettoffaali lya ebizigo bya bukadde 15 yasooka n'amuwa bya 3 pasita n'abitunda n'abumuweereza n'amugamba ebizigo bikola e Uganda babyagadde n'amuweereza bya 5 n'amugamba wabula byaweddewo leeta n'amusindikira 5 n'amugamba leeta bya 7 n'amuwa ko Morini bannange nga tukuze kampani ekuze n'amuweereza bya bukadde 15 n'amubulookinga. Kati yali ali awo ng'ate omulala ajja nze Pastor Bible and Politics n'agamba kati wasibuseeyo akabbi akato omubbi omukulu yamala okunziba kati ate wasituseeyo akato nemugamba nedda maama bwe yamala okubinnyonnyola nemugamba ne maama omanyi nti omuntu bwagwa accident ng'ali mu mmotoka era boogera omusajja atutomeza abadde mu sipiidi 10 ovuga otya sipiidi 10 kati ate ne bamuteeka mu ambulance ne bagamba ambulance edduka sipiidi 5 duka tutaase omuntu nemugamba kati linnya wano tugende e Mulago linnya ambulance kati ate yagamba bannange ecupa esooka eweddemu mpulira ndi ngenda namuka wamma mmwe muwagire Morini Skin Care yalimanya kyalibawa omusajja yamutikkula ettaffaali lya 15 pasita. Abnormalities kati ziri nno mu pasita akubba n'agenda pasita wasa n'agoba ate nga alinayo n'omuwaawo sigalo ate nga alinawo newomusumba munne pasita Judith babiri bamuzalamu omwana nga simu gwe noosaaga pasita n'azala mu pasita nga bonna ono mufumbo ono si mufumbo. Abnormalities ziri nnomo n'omwogerako n'agamba nze Katonda ye yansimba wano, Katonda ye yaŋŋamba nkole bino byenkola, Katonda yaŋŋamba mbawasenga mbagoba hanjogerako ogenda kufa. Musajja gwe sooka ottenze ensi ekuveeko leka mbeere experiment musajja gwendeka nfe gwenzita Katonda wanzite yagambye mumanye yansimba ne bwaba muchwezi oba omuchwezi ye yakusimba gwe mugamba anzite ensi egambe eti omusajja Omunyarwanda yasse omwana w'abandi tumuveeko era bwanzitanga mu muveeko. Basajja batiisa bano amuza experiment mbusimanyi ye yatta Amini ye yatta Nyerere kakati Mandela yakafa bonna bamwogerako nange nzita. Abnormalities bagezaako kunomalizinga abnormalities zibeere nnomo. Mukama bawo omukisa wamu obudde bugenzi kanswe nti Mukama ayogedde nammwe. Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza olunaku lwaleero. Mukama Uganda eri ku bikukujju kubanga abnormalities kati ziri nnomo kubanga beerisa baagwa eddalu. Mukama beerisa baggwawo. Uganda Mukama oludda luli olwa Busuuli lukola olwa Isirayiri luli paralyzed terukola kubanga abasajja ba Katonda ba erisa gwe musaayo ogutambuza eggwanga bavayo ne boogera ekintu era abakulembeze babatya nnyo kuba eddoboozi lye lyasa ebisenge naye kati nedda munnange tulinda tikyalumbuye lwajja ebisenge ne musisi n'ayita mu bisenge ani ayogedde tikyalumbuye ate olwaleero ajja mu bimuli mu Bulange awo wasigenda beerako nze ndi mujjwa ndakuba bbali wabula eyeetugira mu Bulange gwe nzijawo ne kibooko omulambo ngukuba kibooko leero siriiwa mu bimuli mbeegayiridde faawo tudda bbali abajjwa naye wageze wabeerewo eyeetugira mu Bulange awo nzija nenkuba kibooko nenkusalayo ate ne bampa enkoko nentema situnula mabega paka nga maze okuwuta kasupu n'obutiko obubaala wamba webale Mukama kunfuula mujjwa mu Buganda. Mukama njagala otaase Uganda kati Uganda erinda lumbuye yabayogera si pastor tewali pastor ayogera Uganda neewulira kati lumbuye waddembe okutulimba kati lumbuye waddembe okutuvuma kati lumbuye waddembe tukola byayagala kubanga gwe tulinda
teri pastor ayinza kuyimirira mu lumbuye. Abnormalities zafuuka nnomo kati ate ne Katonda ebyabikola. Bw'alaba mmwe nga mwesiruwaza nga endogoyi yeyogera. Endogoyi yayogera ne mubuuzo wange. Gwankubirira kiki kyotalaba? Tulaba omusajja ayimiridde mu maaso gange ng'ate ye talaba. Endogoyi emulaba. Endogoyi neeyogera. Ne mugamba lwaki onkuba? Sinze buli gyakuvuga. Olowooza lwaki ŋŋaanye? Weetegereze olabe lwaki ŋŋaanye. Kati endogoyi zeezoogera. Kubanga bali baagwa eddalu. Ayaya, waliwo omuntu omu yaŋŋambye obwire gundi yaŋŋambye yakulaba ku social media. Mbuno oyogera ku social media simanyi mbuno abantu bangi naye wamma wire kuva dda ng'olina amagezi oba gaakajja. Weebale nnyo Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ate ogenda kumpa diguli mu USA. Naye Mukama oli mukulu, ekitiibwa n'ettendo bikuddire. Nsabidde abantu bano bonna bawa omukisa abali ku vidiyo eno n'abagenda ogibeerako abatalina mirimu bawe emirimu baba abatalina ssente zibawe. Mukama waliwo wano omuntu ng'abadde ye kati anoonya obuugi obuvudde mu busa bw'enjiibwa. Abalala balya transport mutwe transport amulya mutwe. Naye Mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda ayinza bina tusabye. Amiina. Katonda omulungi ow'ekisa banjagalire. Mukama bankuumire tusisinkane enkya Mukama bw'anaaba ayagadde. I love you all. Mweraba. Nsigadde nze muweereza wammwe asimuwere. Bye.